Okay, kusaba, babuze, babuze bamanyi Ronald, bamanyi Tone, wabamanyi Michael, bonna baba siba wamu. Bwe bakugamba nti babamanyi, mudemo mubike Kapeesa. Ate mufe kubiba kwatako fa abatolosi mutwesonyiwe. Kapeesa mumuleke awerenembe oba navayo oba taveyo mumuleke. Sisobola kukozesa akaunti yange kuba mumanyi. Sisobola. Damu buto, toje wanungweze tumerako. Jangu wanungweze mwezo tuwe chitiba. Kwa wafe tukwade chiba nukuleta. Ojo tuwe information. Njaga lovele mkumu kakamu. Otubuli ya chikina masu. Ah, damu buto. Buza Brenda. Ugambia mkwano gwe. Bwaba manye Tony. Lina kumpa andike. Chama nipemi yange iluwa inu wa. Bwaba amanyi Tony. Leka nguzugula ufairo. Amanyi Maka. Tony. Amanyi Maka. Maka. Amanyi Ronald. Ronald. Mubuze baliwa. Mubuze baliwa. Where are they? Petro inebizibu bya fesa uda te sinaboka. Kwa nebizibu na baba sibira muruko oluo. Kati ya vini kubi na mubi. What is that? Gena mpola. Oyogede kuche motoka. Yeah. Kwa ne motoka jibaba kwa ata na yo. Nganzibe. Nga kulati. Kapeesa omulimu gwe yali atutolosa. Cho ino soko manya. Okay. Kapeesa alimutolosa wabantu. Okay. Bina ebintu mwambu temuja bitegera bambi. Gwe njoku sekulo luyibu. Gomukazi gwa manyo tuli mukwogera cho chogera just ruachi nyumo ubimanyi ko bulungi gwe muntu gwe. Nange ebintu byenkugamba embimanyi ko chimanyi ne dota yatolokewa Asia abimanyi bulungi. Chovora basijide mu account yange bamanyi naye nga muleko okwemenya n'ebintu bino bagayi. Kakati nze chemba dwensaba lero ndi off osobolo tulagirira Kapeesa wali obe komera onawe bamusibira ngende nga ndi ku live tubuze ngoli ngo kakasa byoyogera atera makino bodi ye bino bya mulimu ebya content mwandi bivuddemu kubanga bino bya mulimu bigenda bale kero obuzibo kitegera. Bamu byokuleeta obuzibu. Chairman yakubuuzizza. Chairman yakubuuzizza. Nze ndi kubuulira ulira. Mwaka era wano kumakya. Olunaku lwe twakungaana. Omanyi ebintu ebyaliwo. Saagala weebuzeebuze. Kye mmanyi ommanyi. Ommanyi. Mpulira biki ebyaliwo. Obimanye katatembi gambe kubala manna kulabawo. Asi chetu chetu agalo mmanya nze nsonga enkulu eriemu. Ogambye Kapeesa baamusiba. Ekyo kye mwagala mpuwe baamusibira mpuwe mwagala mugende mulabe gye bali. Gwe womanyi waali gwe wowulirako waali nze ngenda gendayo. Gwe womanyi waali wonna. Mbagambye mubuze Blenda ne Jovia ekituufu n'ebifaana biba birina. Kyamanyi omukazi takukooyo n'omukazi ayagala kuleetera bizibu kugajambuza abantu. Njagala omuntu ng'alina obukakafu nze wendi. Ndi Saudi Arabia oli Saudi Arabia. Njagala otulagirire ngendeyo. Enkubuuzizza. Lama katusoke tuwulize omukyalo ono by'ayogera. Katumuleke ayogere. Then tujja kubuuliza. Tugera
bintu mwe na mwe muleka ate bintu bisamu bintu bya kisiru nnyo. Yesu abatolo tulina obuzibu yadde tunyumirwa wabweru. Naye tulina okwebeerera mu kitegeera. Mbikakasa era wiiki eno omukazi ono bw'aba nnyambyeko n'akola ku mpapula zange mbanzira e Uganda. Naye kye mulina osooka ommanya Kapeesa si mufu. Bw'aba yafiira mu kkomera maybe naye Kapeesa baamusiba nga mulamu. Yakutolo saako? Sinze nzeka. Kati bw'otegeera otya nti mulamu? Kuba ffe tuli ku soosi. Kati mwabali e Dubai, kiki musonda amabugo g'omuntu gwe mutattangako? Tuwuliriza bibyo? Mweteka ku media. Kankubuze, eliyo mama w'omwana asobola okufa mama n'atunula nga mama wa Kapeesa bwe yali atunula? Samwetegereza maaso. Eliyo namwandu asobola okufiirwa bbaawe n'atunula nga mama w'omwana wa Kapeesa yali e Uganda bwe yali atunula? Oba mama w'omwana ali wano e Saudi Arabia nga bwali? Yogera ate kuchabale na Joviana. Abo buba manyo ekituufu. Eyo gye mikwano emituufu egitasobola kuvaayo ne gyogera ebyama. Kapeesa yeesiga abantu abatuufu. Kacyagala okutugamba. Kyagala okutugamba. Tokabira amana. Oli konko shua. Nti Kapeesa mulamu. Bobo oyogambye mukwano gwo asobola okuwa ebifaananyi. Ffe tuli liyade